ndoza ekisawe okiraba basajja mivule bwadde nensolo nkambwe gegange ndi wakati mu kisawe ekyena kivubo kyensaba nti tukibulemu erinnya lyoyo atukoledde enteekateeka enkulaakulana eyettendo ekitiibwe fana bweti tukitume Hamis Kigundu Stadium ekisawe kyawedde tekikyaliko kirala kyonna kyosobola kwongerako wano mu kisawe wakati bwe basambira tekikyali kirala kyonna kyoyinza kwongerako era bobaako kyoyongerako oba oyonona bwonoonyi omutindo gwennyini gukkirizibwa ekitongole ekifuga omupiira mu nsi yonna gwegwe gukoleddwa wano mu kisawe Hamis Kigundu Stadium nga bwe nakutegeezezza osobola okulabira ddala entebe zonna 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 abalabi bwe bagenda okutuula zonna zaggwadda tekyali kyosobola kwongerako bakera bukezi kusiimuula kusiimuula abantu bwe balituula era njagala kugamba nti tulinze lunaku bwe katalijirya eribiika nga bwe nakugambye nti ekisaawe kyo kyawedde dda kakati wano penalite awo bateeka omupiira nga basimula pena basimula penalty awo ne gugenda mu goole eri eyo gy'olengera eyo kati wano ntambula nga nkutwala ku goolo ozirabe nazo ndi mu kisaawe wakati oyinza okiyita Hamis Kigundu Stadium era mu kisaawe kino mulimu facilities endala nnyingi zigenda okubeeramu gym ebikonde abakyala bwe bagenda okubanga babakira n'ebirala ebiringa ebyo si mupiira gwokka goal posts zizo emiti gya goal gijyo giraba byonna byasimbiddwa dda n'akatimba tuyinza okugamba mu njogera eriwo kati nti kaalumye dda n'akatimba kaalumye dda kaako kakati developments nyingi ezeyongeddeko okuva ku mulundi guli lwe nali wano kati n'obutimba obulaba obuziyiza abalabi okuyingira mu kisaawe nabo bwagenzeeko dda bubo ndowooza osobola obulaba nabo bwagenzeeko dda banaffe abalabi nga tebakkirizibwa kusukka wano okuyingira mu kisaawe obutimba nabo bubo bwagenzeeko dda erudda wano ate njagala kulaga nti ebitaala gye bigenda okubeera waggulu nga birengejera ku mirongooti byonna byasimbiddwa dda ebitaala bigenda kubeera eyo waggulu n'akawungeezi ekiro emipiira gisobola okusambibwa mu kisaawe kino ekyena kivubo oba oyinza okiyita Hamis Kigundu Stadium ndowooza okiraba emirongooti gijyo ebitaala waggulu gye bigenda okubeera nga n'emipiira gisobola okusambibwa ekiro wano kati nkulaga koona emipiira gye bagenda okubanga basimula amakoona kakati wano nyambuka madaala agambuka eno waggulu ndowooza omulimu ogulaba wano we twambukira amadaala kyoyisiyo gw'omanyi weyagala okutuula noga nti aleero ka sijja kutuulako wali mu banene gye batuula kambere kaate ebweru eno kati nkutwala kaate mu busenge olabe ekibeera mu busenge wano we wali abantu bagenda okubanga beeyambira osobola okweyambira mu kifo kino bakyakitereeza naye ndowooza era omulimu osobola okulaba ebisitamwako biibyo twebisigenda okulaza mulembe nnyo omulyango gumu 2345 ne we banaabira mu ngalo nawo we wali kati erudda wano
banafi ya metanga yiyo kulia baje kubanga basobola kusavingiwa okuva mu kisenge kuno bolaba bagenda kubanga yiyo kulia tokirira wansi ari kangenendo nyekyo kulia njagala bogoya njagala kachungwa byona byona ogenda kubanga obisanga wano ate bubanga obwegedde yagala kendeza ku soda era nayo toilet siwe siryawo weyambirawo kumpi so ekintu kumudu kuno kya mulembe nnyo kati zino ze boxes oba obusenge oba banene abakolamu osobola kutula ne family yo oba oliweka sinsonga nolaba omupiira screens zigenda kubanga mweziri nara kulaga enteka teka ya ezijinga za ndabiwamu yati kintu kya mulembe nyo si kye kya bulijjo kati bwoyingira bwoti ndoza otandikira omusoko nolaba munafe ham logo hiyo atukoledde omulimu guno gw'ettendo kakati zino zentebe osobola okutuula ne famire yo naye entebe zino baazikoze nga wamusobola okuteekawo akagiraasi ak'okunywa awo okitegeera omuto gwegwo ogusakusa bwoti nga bwolaba okitegeera kati nosobola okulengera ebifa mu kisaawe ng'okozesa giraasi eyo gwezobola okugamba nti ate nga giraasi obeera wano osobola okulaba ekifa eri mukisaawe nga tofulumye n'obeera wano mu mirembe mu ssanyu ne famire yammwe oba oliwomu n'owumulirako wano kyonna kye bawetaaga byebiri ebifo byenkulaze osobola okufuna ebyokulya ne bikusanga wano ekyokunywa ne kikusanga wano ate wano wo wa mulembe nnyo nti osobola okukyusizaawo engoye zo osobola okunabako mu maaso toilet weziri wano okugyayo ekifaani kyennyini ekituufu ekya VIP otegera kabuyonjo yiiyo ate si kabuyonjo yokka nti osobola n'okunaaba si kabuyonjo yokka otegera amazzi gaago ne gagenda gye gagenda otegera ozootuuya ne oyanguwa oyagala kulaba omupiira osobola n'okwekolerako wano n'okyusa n'engoye zo bulungi wagenda kubeera wa mulembe nnyo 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 ng'era bw'okirabye so kino kye tulabako kya njawulo busenge bungi nakano kasenge buno bonna busenge okububala bungi nnyo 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 busenge bungi buyinza okuwera 50 saidi eno bungi nnyo so lekagamba nti akasenge kali kamu obusenge buyitirivu nnyo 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 obungi abantu baffe bwe basobola okutuula ate eri waggulu w'obusenge ate naye waliyo abantu baffe era gye batuula so ekisaawe kikolebwa mu ngeri ey'omulembe nnyo okusinga ku kyebali tulabyeko wano ku mutindo gwaffe nga uganda bwebadde twebaza Hamisi Kigundu akoze omulimu munene era sagala kubalimba sagala kubakweka nti omutindo gukkirizibwa ekitongole kifuga omupiira mu nsi yonna ekya FIFA gwegwo Hamisi gwakoleddeko abadde akolera ku standards ezikkirizibwa tewali kubusabusa nti ekisaawe kiri ku mutindo ogw'ensi yonna.